Shadrack Nzaire Kaguta ngono ye sentebe w'ekibiina kya NRM mu disitulikiti y'ekiruhula asinzidde ku kisaawe kya Bukomansimbi Town Council ne yennyamirwa abantu mu kitundu kino okwagala obuweereza obutuukana n'omutindo kyokka we gutuuka mu kalulu ne balonda abasuubiza ebyoya by'enswa. Era ne pulezidenti naye munyiivu ava wano semba we muli bandeibabe barralwa muva Bukomansimbi awadde bannamukomansimbi amagezi bulijjo kulonda ekibiina ekibagattako baleme okukyamukirira n'abayinonyeza ebyabwe. Kino kidiidde Joseph Kamule ssentebe w'eggombolola y'ekitanda okumuloopera nga bwe bakyaliwo omuwaatwa mu byenjigiriza ekiviiriddeko abaana bangi okuwandika okuva mu masomero. Kaguta abadde yeetabye ku mukolo gwa gavumenti okugaba basale eri abaana batalina mwasirizi mu disitulikiti y'e Bukomansimbi ewongeddwamu omutwe Salimu Kiseka ng'emu ku ngeri y'okutumbula ebyenjigiriza. Kaguta wabudde basseeteye bulijjo okwenyigira mu mirimu egivaamu ejjamba ate baweere abaana. I'm going to go to the government. Ebyonga biri bityo abavuzi ba boda boda mu Kampala baagala gavumenti esseewo obukwakkulizo eri abaagala okwenyigira mu mulimu guno. Bakulembeddwamu Nicholas Muhanguzi ow'ebyokwerinda ku stage ya industrial area mu musomo okuteekeddwa ku poliisi ya Wampeewo okuteekeddwa ab'ebitongole okuli Prudential ne Red Cross mu kampeyini emanyiddwa nga Safe Steps egendereddwamu okendeeza obubenje ku nguudo. Basiimye abayinsuwa ya Prudential olw'omusomo guno. Richard Kabuga ku lwa Red Cross asabye ba boda boda okussa ekitiibwa mu bubonero bw'oku nguudo. Kyali ku musingi gw'ogumu okukuuma butebenkevu ku nguudo zaffe, enneeyisa yaffe ng'ababooda era owa booda yeekuumye atya okuvuga obulungi n'ataleetera balala bubenje. SP Harima Namatovu atwala poliisi ya Wampeewo asomedde ababoodabooda amateeka g'oku nguudo g'abasabye okugoberera. Abamu munywa I think bagambye bidagalalagala n'obuganga otamidde, so omusirikale bw'anakukwata nga toli ku original Mebo Nakanwaji kura Prudential ayogedde ku biruubirirwa bya kampeyini eno. Boda bakola omulimu munene ennyo mu ggwanga lino, so tuba tuteeka mu ssente okuleetinga awena okubasomesa babeere nga bategeera ki kye balina okukola okubeera nga tukendeeza obubenje n'abantu baffe abafa mu ggwanga. Fiona Nanyomo ne James Magala be bakusakidde eggwire ino Crowd Kidde TV.